Abatuuze bomukatawuni ko mukikambwe mu muluka gwe bule mu gombolola ya bulo mu district ye Butambala bakeredde mu kiyongobero lw'abantu abatategerekese bulungi okujja ne babuzaawo batuuze bannaabwe babiri mu kitundu kino. Kitegerekese nti bino ibaddewo ku ssaawa nga bbiri ez'amakya leero. Abatuuze bakiranga bali mu kutya era baganye okutuula mu kamera zaffe olw'okutya ebiyinza okuddirira. Ababuziddwawo kuliko mutyaba Romani nga wa myaka 5 ngo ne bamusanze ku kapikipiki ke nga asibyeko jambia agenda mu nnimiro wamu ne muganda we ategerekeseeko erya Katende nga wa myaka 40 nga abatuuze bagamba nti enkwata gye bakuttemu batuuze bannaabwe ebalese batidde. Ndi saa 2 ku makya emmotoka zizibbiri bubaddeko maka ekiti ne hali ya Kawundo bwe zizze ziise mu kataloni k'omukikambwe ne zikkirira ewa Romani Mutyaba kuvaamu omukami Mutyaba abadde agenda mu nnimiro ng'ayina jambia ku pikipiki. Omwami avuddemu n'ajjako ejambia ku pikipiki n'agimuteeka ku bulago n'amugamba kati saawa eno oli muwambe n'amugamba atenkoyeeki abadde akyayogera abasajja babiri ne bavaayo Amyuka sente bwa district ye Butambala Kakomo Juma gwe tufunide ku lukomo lw'essimu aliko byatubuulidde. Tuli benyamivu ffe ng'abantu b'eggombola ya Bulo naddala omuluka gwe Bule mu tawuni y'omukikambwe emmoloka ezabuyonjo bbiri zitukeddemu wano nga tetumanyi bantu abazirimu tetubamanyi kati ate tetumanyi kibawambiza tetumanyi na kibatwaziza ate nga tubamanyi batuuze balungi tebalina buzibu bwonna era wano tuli mu kutya essaawa yonna tetumanyi kiddako. Omuduumizi wa poliisi mu district ye Butambala Lutagira John Musimenta ategeeza ng'ensonga zino bwaba tetunazitegeerako bulungi wabula nga poliisi batandikiddewo n'okunoonyereza. Nange nakafuna amawulire naye tetunafuna ripoti eyo. Abantu ab'enjawulo bavumidde ebikolwa eby'okuwamba abantu era ne bassa ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu ggwanga Maria Mwangadya kunninga nti ave mu by'okwebuzaabuza wabula annyonnyole ensonga ez'ekiwamba abantu mu ggwanga. Naye kati nze Wangadya omukazi omunaku nga nze nina obusobozi obuwamba. Do I have capacity? Era namuwulira nze mwennyini titemuddamu na kubimbuuza temuddamu na kubimbuuza naye akyali mu kakiiko ssente z'eggwanga azifuna ng'asasulwa ng'omuntu atwala akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu Uganda. Naye ne watabeerawo na alipooti yonna evaayo egamba nti Maria Mwangadya ono agendeko ku kikaliriro genda nnyonnyole kubanga ebyo ebyalibadde bikolebwa abantu ng'abo abalidde omu. Kitegeeza embeera ng'eno ng'ekyali mu ggwanga lyaffe Uganda kitegeeza tukyayogera ebintu bingi n'okusinga kaakati n'okusingawo. Manya ekituufu oweekitiibwa Mpuuga ekituufu akimanyi ate n'ekirala bwe baba nti baba balina abantu be babanja nti bawambibwa babanje bali be basitebereza nti olwaleero e Butambala wano gye bukeeredde ng'amaje abasajja bavudde gye bavudde n'emmundu mu mmotoka entonotono ne bajja ne bavumbagatira abasajja babiri abatuuze ku kyalo era kiyamani namudde ng'alaaja n'oweeri ne ŋŋa nti gyeno nkola ya ngeri ki bakugambye kuuma abantu n'ebintu byabwe bali bajja n'emmundu bwe bawamba abantu bwe batwala tewali kikolebwa. Obunafu obuli mu bitongole bya gavumenti naddala poliisi bwe butuleetedde embeera eno. Nina ekitongole kya ISO, nina ekitongole kya PISO, ebitongole intelligence bikola ki? Bikola mulimu ki? Bino bejjidde mu kiseera nga n'ababaka ba paalamenti ku ludda oluvuganya ne gye buli kati baaziye entuula za paalamenti olwa gavumenti okukwata ensonga z'ekiwamba bantu wamu n'okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga mu ngeri y'ekisaazisaazi okutuukiriza enjogera egamba nti gwe kitaliridde nnyina nti linda bukye. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.